Wanirizaako nnyo olunaku lwalo. Yes sir. Ekisookera ddala eggwanga buli mwali mu kwogera ebigambo bingi. Bagamba waliwo olutalo lwabaddewo olunaku lwajjo. Ku kalenda. Alien Skin bwe yakubaludde oluyi lwatuuse okujja mu kibuga. Emisinde emizibu. Alien Skin nonze namusaasidde dda. Ekisooka Alien Skin ye njagala mutegeezaako nti muyaye naye ate ffe twamusooka mu buyaye. Njagala mujjukiza ayina eggaali tuzirina. Ekyo njagala mu bwongo bwe kimubeeremu kubanga era yaŋŋambye nti eggaali ye ennoonya kati neyange najala ati nze dda nabo bamunoonya. Kati Alien Skin neemasika n'asanga munne najjawo munne. Anti bagamba nti gwe yakusangidde obadde ne bakanyama babasatu naye ng'atoli yazzenga n'abiri. Katole eggaali ye bayenkanankana neyiye. Anti saagenze nti ngenze kunoonya Alien Skin. Era saavuddeko Masaka nti ngenze nina olutalo naye. Kitegeeza nabadde n'abantu bange nga bwe tutambula. Buli omu ayogera bibye. Yavudde ku kyo kukuba oluyi. Teyankubye oluyi, yansindise. Lwaki mukuliriza mbu yankubye oluyi? Yansindise. Era of course abange yankubye. Era kyovula namuge ekiddemu. Golo zaaki aba yadde n'abantu babiri tiyakizzeemu. Yadde n'abantu babiri. Lwaki kyamulemye okuddamu? Bw'abanga waakabinga we bamutendereza. Nze nzeke yamufulumiza kalenda. Abo bonna bamutwala nga Katonda. Nze nzeke yamufulumizaawo. Nabadde mulumbye ne ku saaluuni. Kuba wali okusaaluuni ewe yadde alaze. Nga njagala mulabye ddala. Asobola atya okuva eri n'effujjo n'atuuka ng'akuba abantu. Yaani oyo akuba abantu. Okay, abamu bagamba nti waliwo omwana gwe mwabadde muyombera. Abalala nti olina omulenzi gw'obadde otaasa. Buli omu ayogera kiki? Bagamba nti tuyombera nga tuyombera nani? Alien Skin bako yavudde okunyiiga najja nti omuwala nga mukazi we. Mukyala we naye gwe bwazze n'omuzala wa. Noga nti ono omuwala kyo akubisa abantu kati mbunoyisaamu mukazi wa amaaso. Kati Alien Skin abe kati abo bakazi? Kuye mukazi. Twaliza muli naawe. Kati gwoleka abakazi Alien Skin batambula nabo. Gwe nago osobola okwagala kwabo. Gwe kwaba Alien Skin balina nago osobola okwagala. Kati nga nensi mugigamba nti Masika akwana na Alien. Mbasi swade n'okuswala. Kati akwana bali bakacyafu beeri mu ghetto. Ye wa mu ghetto era ina bakacyafu bo mu ghetto. Kati nga nange nkwana bakacyafu bo mu ghetto. Ayo bya kisiru naawe. Owaye njagala omukazi naye. Kati oyo muntu kale kyechumbe umbo oyo muntu ekyo muntu okyo omuyimbi w'eggwanga ani ayina ennyimba eziriko nnyimba ki sitaani yetubuuza wano omwana tuyite omwana omu tumubuuza oluyimba lwa Alien Skin ng'alumanyi City Danger tuyite omwana nze nsiba wano obukadde butaano tuyitufuna wano akaana okayite okabuuza oluyimba lwo ekizezengere ng'alumanyi mwe muli mu kuwagawaga ebintu ebyo naye ffe tugenda mubalagirako ekisooka tugenda mubaninga bapromota tugenda bya tulina obukule tugenda mubaninga effujjo lyagenda akola era nva kwogera n'abakulu Mzee Abite kisimva kwogerako naye wano ne Mzee Balunyo nva kwogera nabo wano tugenda kumubaninga ngali waggulu w'amateeka tulabako emabegaawo baamukwatako naye teyasula nayo ate era ng'omusango gumukwasa kukuba muntu alinga ali waggulu w'amateeka mwe mugenda mukola mutya nti ali waggulu w'amateeka anti era yakwatibwako emabega kaawo naye teyasula kati nze mubatereyo ko era javaayo ng'avaddeyo mu bbanga ki mubatereyo ko emyezi 6 akati Alien nze mubatereyo ko emyezi 6 bonna kibalinzi kiwedde ekisooka yagamba nti luno olunaku gwaziguddemu bugwe kukuba yaleeta ze kukuba gwe wabula gwe olina olunaku lulwe bakutegekedde olwetegekedde Alien asobola okuba nga alina olunaku lwantegekedde kati nze bw'aba ntegekedde olunaku lumu kati Alien mutegekedde ennaku 5 kakati nokubulira nti Alien si wa kabi kakati njagala lumu tusisinkana oba bamutimbe ku kivulu nze nkitegeere kati nange ngenda kumuyisaamu eggaali enkambwe ennyo kati tulabe ku ffenna kunze naye ani anawangula munne bw'aba ntegekedde olunaku lumu kati Alien mutegekedde ennaku 5 kati ate mulage nti obuyaye bwalimu twabuyitaayita muddeyo byatambula agayagakoola ku street byatambula yasamira abantu Golo za Alien yafulumye kalenda nga yadde n'abantu 2 nga zife tuli 3 anti yaleta ze kuba gwe gwakutegekedde nnaku lulwo yalutadde kalenda awaziguddemu bugwi
nange mutegekedde. Okay. Waliwo abagamba Salo ng'afuuse kagoma ka Lubendera wano mutima mwarwanagana. Ajalo na mbire balabyeko amawulire emabega kaawo balaba nga mubakanya amataayi. Ono kati ono alien skin avudde lyakubye ggwe. Babuuza nti ofuuse kagoma ka Lubendera. Kati nze tibankubangako. Nze nkuba. Video wato zina nga bazikulaga. Nze nkuba zitwalina yali yankubye byemwogera. Ate byagisagala biteeke na wano. Oli mukwano gwange yuti. Gwokubotya. Anti nze abantu abakola effujjo kati bannange. Anti yali enski gwe wabuze bakisamugoddeko na musango. Namuwabidde mu kooti eyange. Se ya polisi. Ate namuguddeko omusango. Alien namuwabidde mu kooti yange. Alien nakuwabidde mu kooti masiko yakuwabidde mu kooti ye. Eyange. Ogenda mukolako nga wabuze. Ngenda nga naye yazze nga alina gwanoonya mu kooti ye. Kati nze nina eyange. Alien mu kooti eyange omusango gwalumye dda. Sikuyinaako omusango ku polisi. Kati njagala kulaga nti oli muyaayi. Kyokka wali abayaayi emirundi gy'otamanyi na muwendo. Nakuloopye dda. Kigambibwa mbu mwabadde mu kibuga Kampala naye wadduseyo mangu tolabikako mu kibuga. Anti kakati kati nze nina ekizibu kimu. Kati nze sisula mu Kampala. Nze nsiba mu Kampala nkoleyo n'ensula e Masaka. Nakati era ngenda. Si nsonga zali yenze za. Ate nze nsiba nze gye nkolera. Bwe nzija wano. Nti alien yangobye mu kibuga. Ate atayina muna wasula. Kati alien ennyumba ye yeriuddawa mu Kampala. Asula kizimbe. Makage galiuddawa. Asobola gatulaga. Alina mu business ki mu Kampala. Alien. Kati nange mumbuze nti gwaliyinda mu business ki. Kati nange mbalageeza. Ye business ye kuyimba. Ate muyimbi. Ali mwonoonye ebintu nammwe. Oli muzanyiikirizi wa ku TikTok. Kazanyiikirizi ku TikTok. Ate nga azanyiikiriza ne bali abantu b'owansi. So seno gye tuli. Ne mmwe mujjeeyo ekizeeze engeri gye kibeera. Ne mujjeeko eno mu bantu waggulu. Kati nno tugenda okukiyisaamu eggaali mutye. Nga bw'olina leediyo ennyimba ze mugenda zibbanga oba. Kuba kooti yetandise. Ekyo sigenda kukiddamu.